kuyafayo lwachi amanyi honorable Kyagulanyi president w'abantu ogatadde nnyo kukubeera president nerugasa kubeera kunonya ababaka wa parliament bitundu ebisi okunonya ababaka parliament kwa ababaka parliament kulina okutambulira nnyo amanyi gonna president chocho yogedde medisi kituufu n'akamu kubanga singa amanyi tugatadde ku kubeera president yeka singa nema ne uyachogedde jyunga alunchinga anti munnange buli omu wadembe okwogera kyayagadde kunze oba ku kisinde kyenkulembera okusinziira ku kutya kwe naye nje mpomu kisanange nzitanye ensonga eyo okusooka nja sijja kukiriziganya nawe nti amanyi tugatadde ku president newankubadde tumanyi nti ekizibu kya Uganda ye Museveni era bwe tujjako Museveni nze nga ndi president sigenda kuwamba buyinza bwa parliament sigenda kuwamba buyinza bwa kooti sigenda kuwamba buyinza bwa bitongole bya gavumenti birala byonna byonna so newankubadde nze kamakwogera nteekateeka okwesimbawo ku bwa president bw'eggwanga tuze tukyogera lunye titwagala okwera kuviira ddala ku kifo kya president ba mayors ba MP ba kansala paka ku LC1 buli kifo tukyagala kigendemu omukulembeze oyo agondera abantu nga Kyagulanyi si yalina okujja okubabuulira kyakola ki kyayagala nga bantu balina okubuulira wiiki eno yennyini twayise wiiki yaggwa twalangirira akakiiko akakola ku nsonga z'okulonda oku identifyinga bakandidati betugenda okuwagira okwetoola eggwanga lyonna nga ba MP kubanga tumanyi nti mukulembeze obwaffe tujja parliament ejja kuba independent amasiga gonna asatu aga gavumenti gajja kuba gemalirira ekitongole ekiramuzi nga kyemalirira ekitongole ekikola amateeka nga kyemalirira ensonga lwaki twayise akakiiko ako wiiki eno kayise aba bagala okwesimba era nyongera nange okugatta eddoboozi kakiiko ako bannange aka people power mwenna abagala okwesimbawo mututuukirire tukwanaganye ensonga yaffe era kitaanya nti teweetaaga oba oli wa kibiina ki oba oli wa ggwanga ki oba oli wa nkola ki kasita obeera nga gw'omanyi nti ogenda kubeera muweereza w'abantu si bboosi waabwe kasita omanya nti gw'ogenda kubeera mukulembeze si mufuzi ekyetukkirizamu ekyo ejje tukwatagane tufube okulaba nga tusimbawo omuntu omu ku buli kandidi ku buli kifo ekyo kiriko abo abasajja ba Museveni tubawangule bonabona kuva ku bbosi waabwe paka ku muntu asembayo wansi kino ogenda kikola otya era muteeka ki ombuuza nti ogenda kikola otya mbadde nsaba ombuuze nti mugenda kikola mutya kino mugenda kikola mutya muteeka ki era kubanga abantu boogenda okuwandako eddusu olina obategeeza olina okugamba electoral commission nti bano be bantu bange abatambulidde ku people power nedda sigenda kugamba electoral commission ogenda gamba balonzi ombuuza tongamba nti ogenda mbuuza mugenda kikola mutya nsaasira mutekaera nga nkuwabula wabula tewali mutawaana ya naye njagala nnyo bannayuganda badde mmanyiti okola bomu mukola bangi ya njagala bamanye bino byenjogera si byange byabantu byabannaffe byabanna tugenda kikola tutya mugenda kikola nga bwe tubadde nga tukikola owulidde kuviira ddala nze ku example gye nasettinga ekyaddondo newankubadde nali independent nabagamba tuli beetegefu okukolapo na buli omu bwe twagenda ejjinja nga bwe twakikola ejjinja twagira kandidati nga wa FDC nga ye Paul Mwiru fenna nga bwe twakikola erukunjiri nga bwe twakikola wa ebugiri twali tuwagira nga wa Jema singa malayo nsaasira yali wa Jema Asumani bwe twagenda wa Kasiano wadui yali independent kitegeeza ki nti one amateeka gaffe nga bwe gali esaawa zino tegakukugira kuwagira muntu yenna ku ndowooza era bano beba endowooza era okijjukira enjogera eyo yalingawo kati enjogera eyo njagala kimanye nti ekomyewo nti ab'endowooza so abo ab'endowooza betukwatagana nabo tetuyina kunyonyola electoral commission kubanga tekirina kyetugamba tetuyina teeka lyetwetaaga lyonna okukolagana constitution yaffe egarantinga freedom of association kubanga tujja kutuusa delegates conference okugamba nti tulonze ono atuwanze kuwona eddusu ekifaanagana nga delegates conference olwa coronavirus si coronavirus muganda wange abantu basisinkananga okwoseggulu twabadde tukungubagira afande bero okyegera omukolo gwategekeddwa UPDF twabadde abantu nga lusanvu
abigaba abatayi delix conference mugaka njaka ne bana ibanda bachimanye kino so tulegerawo kuleta embozi mbwa ola corona ola kino obibya kwe kwasa ngo gambe twabadde mukukungu bagira afande bero mukolo wa UPDF naye nga tuli abantu nga rusanvu okitegera tewali gwe bakubimigo tewali gwe bakoze eki naye ate basanga abantu kati muganda wa Feroy Ssemboga ali muki mukomera kubanga bamusanze n'abantu batano nga banyumyamu so tubeere bamazima amazima gatufuula abeddembe tubeere balambulukufu tubeere beerufu ngobe ekitiibwa Katikkiro bwagenda tulungamya bulijjo so obwerufu obwo buli bwe buti fe engeri gye tuli kisinde tutuula nga bannaffe nitubaako bye tusalawo era bye tusazeewo bitulaga bannaffe yenkola gye tukikolamu kati ebunajja bwe tuba tukyusiza enkola era tujja kujja tulambulirire abantu tikati tukola bwe tuti naye kati saawa zino tutambula ng'ekisinde era ebintu tubitulamu ne tuyisa resolution ne tusanjulira abantu kubanga kino ekya korona nga bwe mwatudde ku kitabo kyammwe kikulu ne mulanga nti abaagala okwesimbawo bajje